Okay, tuo kula chamanya kubanga watu 10 dekoda mkwano gwangenga watu lindiride damba na sanyu linji nyo okusala one mugama ntinedda obachi obachi bukede TV ye yafe 1.2 sako ne radio famaze Judith Kawesi kupadia mkoli tuzena maulire manji nyo nyini dalage tukulete degwe tula butuzi kalida ngerete tunaba kusoso tulira sema kwa soka nyikize songeno e ya gabula sekukulu babuza kule magama ntimuganda wange sekukulu teja muza yuna kuziwira muganda wange 13 auno fetu kugamba ndi fetu genda kwega takokola gesanyu ndi kuno mwaka kubande kwa majongoli ne buladi wange tuchimanye mitima ja kaluba nete tugenda kukiriza dikalubire dalala na toina chote kati mulubuto Christmas kuba kulia kuba kati fetu ongola wati akugambi muganda wange tukuletede gabula sekukuru dikobe akakonge kafe kafulu mabolo papra rwabu kende kafule buladi wange kajuzeko yule bikwata konge babikumuziza kalete wano kitebe cha Obakawe omuntu wa patunda maulide kumbuti kizakaimba kafeka kubwa kalia kameri Christmas kafile bongole rutaya kasuka ulira bwoti twagala mukubi wa kusatu abawuliriza bafabajja kwata bagule wa masimu ojikube okubi okusatu tukuwa majja kubuka da TV akaimba ke kamwako akafile bongole rutaya uluka ulira bakimu leri mu control room magenda kwa masimu baga kudde woda oluji kwata bwoti bagenda kutwala mu Vega Standard Supermarket yo shopping edigo be yo shopping ya tugendo kubanga tukuwa lijo lona kulukutambuli ndio tamuda ubinyo ukulalizamu a enkulisa uli mutena ene atuseke mukisera kino bagosaza uno ganti aka fita ja kunkwata yate podium ensanga ntudde ife tutanze tusumuludde tunikira kubanga novudde era kana abayimbi kakati bali mukayisinganye simanyisa imasendeza mweweza kumana iwali wezi ingide weze emyoka babade bachesunga zili naye ndoza zilike safinye mwebitege wezi tide tiziba buze buze sanje zili dezi noza ba promoters noza ba chika kati eze emyoka ze zili weze ziba satiza ziba kanisa okwesunga ogazi tide nite bazifu Sama chini kitia. Zii, dine di bazifuna. Karibana hafuna zi nguwa. Kwa yukunda kwa message. Kwa yukunda kwa message. Kwa yukunda kwa message. Kwa yukunda kwa message. Asoko ule. Eta chika mkana de long sikiriza. Ebuzachi. Which banka? Equity Bank. Nga account ya Somali nyati. Saimo Maseruka. Na ye. Kati ya mba yo mba yo. Umanyo ya gara nyombo okolumi ya bantu. Zino za ziri wa. Ani, sene zi di de kubanga. Twauli yekuni. Manyicho bazino zibawa mugaga ham. Baina abayimbi. Erinya dikulage. Okumala banga. Abayimbi ali banonya president abayi kusente. Wajja wao gundi fund yateka wao. Stimulus fund. Stimulus fund. Tuwa tuchari stimulus fund. Ba promoter ni bagamba. Fetuwa firwa. Tuwa gala kafe. Tuwa gala zili za stimulus. Tuwa tuchari yao. Miyoga na jia. Tuwa gala miyoga. Ona kulwe gulo. Baba yise. Ngawa ita baba somese. Kuwintu vya miyoga. Banji ba genze ba looza. Ba genze funa zaaji stimulus. Abalanga wa looza. Zina promoter ziba gabana. No ba genda funa kum. Kwa tuse ni bagamba neda neda. Minister gula boy Haruna Kasolo. Cheyune Haruna Kasolo. Yaba kame nizineza age. Yaka kube chifure jame nye mganda wangi. Saidi zema sake. Okay. Kozi ya wabana nyaka mpeni ya gamba tia. Ndu. Yaka nizineza age zino. Asize ziri. Mwekole mu. Ebibina. Abantu wa 13 mbawe mili. Wakati wa musanvu na asatu. Wakati wa musanvu na asatu. Rakadi ya mkambi ya ntiba ino rede domain zaabwe mbaguwa zili abiri mutano. Ndingona uli ya ntiba imbi. Nogo lida ati noba nakatemba. Bapromota. Aba manager. Kanino baga seko. Rakadi wa naye. Rakadi mkwanyo ya mkwede na watakule dagala. Na mkwede hii ya tiba nubajedi muadi. Na kani na maloga. Mbunangwa kwa sabu wongo. Kati ya mkwede ntiba. Wetu wagera kuba yiya. Tusaba kuleka bana badagala. Ani asikirida ba ati. Babadde. Nera kadenge jiyanju dabadagala ate mu gundi eri. Kakati wa Uganda ne dagala yayo. Kakati MP ya kwasaganya sente ze miyoga eno. Minister yo. Wa microfinance minister. Zino sente za miyoga. Zaita ministry ye. Ekiri wo ndabasinga obungi. Bagandi baninga tusomeseza ngati tuzifuna. Kwana na kulegulo. Babadde mu kusomesa bayimbi, banna mauli nabalabo nabona babasomeseza. Yabagambye nti ayinobo kadde lusanvu mwa atano ezitudde wali ezibalindiridde bobe teketeke ne abayimbi lusanvu mwa atano ngati abayimbi bomu Kampala kwakati eno package eno lusanvu mwa atano yanyu ide abayimbi bomu Kampala wano ababadde abagwa mu central Kampala wano arenga yensibu kaya buli kimu yentabiro ya buli kimu obukadde lusanvu mwa atano buli mwayo leke dofuna ke 10 emitwalo nze wende bakubanga ngaba anjole 10 ani ngaba anja abayimbi kati soka tumufuna digi aye kae ko lunako akose emitwalo atano
Abo yisiza bigaye. Bye dai donizera mwalimu kwangu. Kozi. Donizera. Nera tukuulira. Eh obula bebe kulu. Donizera yase chogamba. Soko twetula haru. Nage. Saimo. Batuwe. Ina nyo kusenze zinezo kugabana. Era mumanyi bulungi bana abantu olina agera nagwira sene n'olya nti yafunye ekikumi yafunye ebibiri ogenda okuddamu mukeberako oluvannyuma lw'emyezi ebiri ng'ate ne chapati tayisobola gigula abantu bangi bawudde nti gundi yaziguddemu kuba omuntu afuna ne sente neje n'abuuza munne owange ninamu miliyoni za kikumi naye nkolemu ki teza ye alina sente naye talina magezi alina sente naye musiru kati anoonya alina amaki amagezi alabe ki so okusooka okufuna amagezi ye point esooka ndoza mu bukulembeze bwaffe mu nkuŋŋaana zaffe tulina bye tuteekeddwa okwebuulirirako mu bisaakaate byaffe ne tulaba kiki kitwetaaga erinnya nga teriwerekeddwako ssente terisobola kunywera erina abayimbi Mike Benda umayoka abantu abali totally registered bali 400 naye waliwo abayimbi abalala abaagana okuyingira mu uma bonga baagala bakole kategori yaabwe naye mubaze na bano upcoming why interest young mayor yes bana bajaya nsimbaga ninja nnyo nabali upcoming kubanga ndowooza bakulu bano technical officers babalezi bavuddeyo nazo nti buli kategori ekolesako yaayo buli bole kategori ekolesako nga yayo musegera ba bali abantu bange bensinga okwagala bimutegedde upcoming aha nabo babenga balina ki eyabo nyoza mu kategori zino webali naye abo mu Kampala bokka togatambe wakiso abe wakiso nabo tugenda bakolamu omulimu beginning next week kakati ba comedians abakulu bano nabo bakole sako eyabwe bokka. Okay, yoyo mkulu Kasolo nga agezaako okunyonyola abantu ne Mike Benda yabaddeyo nga akiikiridde abayimbi kati gundi minisita abadde akyayogera amoti n'awanika omukono amoti muwalanguzi namugamba nti nina ensonga bbiri ezinnuma nezenjagala okwogera minisita yanjula Miyoga amoti namugamba nti lwaki gwe asemberera pulezidenti tomugamba atugule. I'm going to go to the house. Miyoga ye sente eva mu government oba mu state house nge bajiwa abantu abakola omulimu gwe gumu nga balina busa ekitegeera ne batugamba twekolemu ebibinja by'abantu asatu asatu naye nga tulina sako emu kati ng'abayimbi tulina sako emu ya uma naye nga batumenyeminye abantu asatu asatu babeereko n'akasente kewaka naye nga naffe tusondeza ffe sonda teri kisinga tuta naye ekikumi ekiri mu ttaka tojja kirekawo because kiri mu ttaka minisita abadde ayogera minisita omwami Kasolo ng'olabira ddala ebyamagezi bingi byayogera nga tugamba sente mmeka mmwe ng'abantu zospendinga ku bintu ebitali bikulu ng'omuyimbi manyi baserebu tulina ebintu ebitutawanya bingi muffe tebuli bizenya abayimbi bemmanyi nga sina tali wange nyo naye nga tetulinaako buzibu tusobola otula tukwatagana sente ne tukola ekintu sijja kugamba ku kyabalala ninze nja kwekozesa nga ekisample December kituufu eri omuyimbi ne bayamaanyi nnyo ddala era nze kati nkugamba nti otandika December etandika mu November lwaki end of year party zibanga end of year party kitone nnyo million 3 so osobola kukola weekend emu ng'okola million 12
Nengo imbe dachika me. Asatu. Nchini minyo. Asatu no vuge moto ke dachika. Asatu no imba kushira tona. Asatu no kiri ya no gendo imbe ku Afrikana. No kiri ya no gendo industry ya. No kiri ya no va wao. No ingida December kati ya ntufu eri festive season. Kuruna kumkugambia Christmas kubwa kushonga me. Gatano mkaga. Kuchitege ya. Milioni bili bili ya mishitundu bili bili. So sende ziwa nyingi zitugenzeko. Chovula umuntu sende. Sende zofu na mdesemba uwa doko ze ulonji. Ziso wolo half ya ze so wolo kufugo mwaka kwa kujia. In terms of kuteka mu. Kwe antamuza akame jina jina jina. Kwe anyongeza etrobo ziyo ma energy. Okay, yeye wa ikibenda jabu vude kwa ya yafuna kwa accident na yeye na atelela. Vechi kwa tako na dalamu government, mugenda kurumi ya bantu mu entertainment industry, omutima muongere mu vechi aisi. Ezo sente muze muzogira, muzogira tezituka. Enda la mubawa, kakati olinga akera ulira, nti government yekute milioni bili za dola, okugulira mama awards zije mu gwanga. Mukutaba hivyo ba Nigeria mwebali mu Uganda muno, bata mulira mu helikopita za maje, musajja ange lili pazo tafuna rakuwa dina mkisaji guji kole ramu, mukolabu, kakati wa mungo gamu mtu, milioni bili za dola. Mwa promoting atu walizi. Tume ene feya. Minister Chiwande ya Gambia, mwa promoting atu walizi. Matini, milioni bili za dola. Ziso wolo kuzimbo bangu gamechi. Ani by the way, mumbele nati yaba imbi bayala. Mama ze miezi kati mwende te bakola. Wati, bakwale kusende zi wabawele. Tume ene feya bantele katini nyo. Tetu ganyi mti te mtu ine mtu wa galoku wanga tuwiwole. Neka kati okute milioni mama wazi zawa nuhu kawuka omuhimbi lilipazo alie zikwate zikale zilipazo eka wana lilipazo wana banja bali ya ba struggling bali mweli kopitaza femi watangu mbukunze wa promotingu benyu miliza mbai imbi bali kukusinga haba faba wano tunuli ya Diamond Platinum mwe yaja wano simajizo banja ete gerobi simajizo banja ete gerobi na yese nte mekeza mgende lako togera kubogezi togera kubogezi ina sotu inzo jia mamungeri njinji wakati banabagado kwa mu pakezo banafuna batya amanyi ne guts ezibera mu pakezo ngate ba amanti fetu asumulu de usumulu zigwa chobo kola tula mutuzi tokwa ta ku remote iyo omugaga Drake Lubega elutalo luba lusewo olunene Drake Lubega wakati wa mchala we jali ya naga wa mu covid kwa mugamba wano buli mugaga tasonyiye mu ntu rent ezimbe sibibye aina ba mukozesa yo mukubaga no kusonyiwa kakati no luno lutalo tusoke tuluje mu bizimbe olutalo lwa family ero ya yanyu dono na gamba si ya yanyu de muganda wa Drake Lubega ya yanyu neka neka kuli by the way ngoje ko ndoza actually omukuru ono ayinzo kuwa wansawa wawa ayinzo kuwa yasinga we bizimbe aya gamba ba mukoze sa si omukuru oyo ayinzo kuwa yasinga ke di singo munji ya wansawa ngaranso zibara mu bizimbe ayinzo kumunya mu yegundi yesudiru ha sudiru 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 ndijo ndijo njagalo nzize kuona omuchala avude omuchala mukuru olutalo lwalesenga atuka nokwagala ebizimbe ebitano omwami byabamwa jalia naga walubega yes olutalo luva kuchi muchala wa mugaga Drake Lubega namba 2 olizo mitano namba 2 kubanga Drake agenda ofuna omuchala ono ngweda ineyo omuchala omulala wadengo na gamba baya anjula irabire ifane byososo kulaba ono siye muchala mukuru hasiye muchala mukuru muchala mukuru jali jali nabala jeba nabala jali yayo na gamba nti okugaga wala twakola fena fena ntanika no gena masabo kufuna senti jali yaga mchisingo muluma nti obugaga bwa kina chikana nchi na chitegezana anti weba tebali weba tebali mujeje bana gaba kefu na mujeje chinana weba tebali amu kama ngaba daba kwa dobulamba baya ukana emabeka kao uliomu na babibia ne jali ya gamba chimuluma ukubandika alimumbe na kati yete ya Gaza nga Drake ya gali ya mbugaga bebako labo umbi nebake na mbasawa baganda ena gamba anti jebake na ngeyo kunu nye sende saimu jaku gani ono ya sigara anga yo ono gobali kanga nga yabimali liza atuuliza na atulaba ku TV ima vitu wa imunga wati olaba imari za mwezi muzisirana kumeba nagili vizime baba onga ya gamba anti level 7 wa level 2 yona kweno kende chena kwenete mariyo mitu nega amura zensanga nesimu
lwaki yagana osonyiwa abapangisa abirenti omukyalo oyo gyaliwa agamba nti kyayagala kiri kimu maye agenze mu kooti wagenda mu kooti ayagala officially baukane wadde tebakyali bombi nayagala kooti ebaukanye ebaukanye mu mateeka yokyaliwa yasabye bizimbe bitano era kwati wakumalema obao kanya mateka kwa take di tan za mission ya nagamba kwali selo nebila chuna vio na ezimuwa mchalo ono na yewa achiri agameti ngeze ne ake di tan noma ishikeza ake di tan mkampala wengufuna ngoli wa pifo ikisa kutino wenye yonge lukuna sente uso wala kusuti nga musente za na yewa mchalo yobagambi bakuatakana miaka jechi nana na yewa mwaka bili abili nga achala vikabu achama nyinti yomchala yambala ni necklace achasiba na ichitambala ichila vikabu echi omuchala akumi omutindo nakasika akakubi soko muli na sala mwasukye bwange ndango sanga na kengele na funa kumugando nicho bati ni twetu ulize wa sala omukano wa sala je twange na wenja galo ye yababu bukanga omutindo abadde akukumi ego soko batuwe twetu labeje yabali yake biezo nga munanga we twaberera nka musamba oluje mutozane zubashi nezuwa muzito bibi Chovola banga kati abana bawula abasinga tebachayagala tukole twezimbe kwa bakimanyi tunabikola ne twezimba oje kutuko biteke mwa bisani lazenga si cha bisani neno olugofu nanga yode yekolera eh inzo kuwetanga tuna cho ichi kana webuza tukole chi kati huyo daga wa kunyonyola ne kwa mwaka fananya ayo mugago yo zina mugoba akora kwa KD yao SB kati Atalanta akora kwa SB nga tulaba nga bane bakonye kwa kedi yange kwa lisero olaye bajiwono nga Iran road we sa bane bana moyo wa de matik oyo mukuru alina sente lete zimufana ewe chidi na chichi bagamba bagaga mu Kampala te baina kilasi chibi nyo kuwala na bagaga na bagaga mu Kampala azifuna kase zimufana na sente za abantu bakanke no kunonoza ati sibibie Nzembera muna nabiligange katso katfuna tulaga kubizimba omuchala byaye ko mkuru adweke lubega neta ufuna kusimu adweke lubega yayandula ku weekend wala yagamba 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 muganda we amufana nabulije balongo yana linye adweke lubega yagamba ntinsonga zino kazili dzili mu court
bamusibye mimo tana kyazogerako soko mutuwe ensonga siri mu koti tetuzogerako koti tetukiriza taata tezinaba genda tezinaba kutandika kuulirwa koti ekute kukiriza kuogera ku nsonga ngo musangu tandise okuulirwa nze kasite kitu kigenda mu koti sitogerako wange koti eba y'abantu baiwa kato kuvunaanizibwako sirina linda koti yokka kati ndi bubi nnyo munange era nsonyiwa naye ka ninde ekinaabukazi omulaba omulaba egaali yati egaali yati Katoleka wono ndio kakasanti leta sente ono kasigale wo. Nasiganye basajja mwe mujoga. At least jukira kebi. Neko maka fana. At least jukira kebi. Ngatakomie ola watu wala mugwe. At least jukira kebi. Bana ye mtu nyizo obufumbo no kugumika. Na yanafu na kasente ku dweka gwe mmanyi. Kati yo naye abiera bila. Yo naye abiera. Kuza ko mukaga wange wa mugaga. Mugaga gwe mmanyi oyo ana mwe kasente oyo. Anyway. Naye nga obola Pupakali, olokuba petuli wano mu ghetto, Pupakali yaze like okushootinga video, nasanga ekitongole ekimu kiri mu ghetto lisakira mu kyamuka, nga bakola ebichupachupa, bakola waste nga bamujamu ebintu ebyebbeeyi, kati nasalawo okubayambako nga baba concert. Then mubayambako ne basalawo ghetto lisakira nesalawo otukwasa. Awa omukisa okubanga tu promotinga enyimba zono omwami agenda okujja okukola concert nga bamutegeere studio ye Chuck Gong amanyikibwa worldwide kubanga abantu basinga bonna abayimbi nga Alain ne Questions bamusinza bonna bakitegeeza muyimbi abaddeyo nga akakuba reggae jam jam yoke wizo gamba afunye omukisa yes true jam jam okuyita omuyimbi oyo kiba kyatendo nnyo kubanga abayimbi bangi abamutendereza abamusinza banjagadde okozesa omukisa ogwo so naffe jam jam mukama mulungi nnyo buno obulwadde buzze wadde bubi nnyo busa abantu bangi naye twafunyemu fata omukisa okubanga ajja ate ayamba abantu baffe abantu ba bulijjo abantu ba wansi some people sad and some of them happy money money some are turned million in a hurry money money Ah, je vais vous dire que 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 je v
yokubye kifananyi ngalabika bulungi kada chiteka esa zinaganze covid tanyize niwe ogenda mtu ukakonga mu butufu covid yanyizoli nade ne muchi kati basi bwana bwanja fena yenga nyongero kujukiza anti gwatu subidwa sologenda ku YouTube oteka mbutese bukede TV kasalabe cha kwe tuli oja kubanga otufuna tukwatakana na korecha tukola na bantu banyo kimra katema tabi mama kwame wiki bya gena maso na celebrating a week eno ekitongole kya fechiri saidiri echa URA ekigena maso na celebrating a week eno amune bana Uganda bana bonna nga bayekarajinga abantu babakwiza okuwa emisolo kintu kikulu yensonga lwaki tusolo kula kulana olwemisolo mwemisolo mbere bulungi.